Customer care etandise okuwoma baamikwano ndoza amazima gagenda gazuka mpola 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 oloza pane ebintu bimanyi okwepanga byoka byoka oloza mukoto yeleese maka ga muganda wa mukyala we oli gwe tumanye bulungi omunywe njaga nkugambe ntino shimera sawa zino aze makamu naye ngatenga tamanye ti mutufu alena abera wano atenga bano bagatira ddala ba mikwano okufa fe businessmen nga mukitegeera omukwana nti wakukyalirako ngomula naye akukyalirako ebintu bino mukama oba abitegeka ati ani agenda okutwala buno obufumbo tugambe nti Angela yagenda okudda mu bufumbo bwe oba Allen yagenda kubuddamu oba Suzi jukira nti Kimera saazi alina abakazi bameka bana alina abakazi batano Sophia Angela Allen then Suzi temwerabira Suzi naye yali amwegwanisa so ani agenda kufumba mukama na omutuufu mazima bantu banyinyinyo bamwa Sophia naye ze nagamba Sophia yoyo already Sophia ali mukwano gwa Angela kitegeza gwa Allen kitegeza Sophia wali jamaka muno Allen ali gamba gwa anemesa obufumbo so ebintu bichali awo tugambe nti amaka gano gajja kusigalanga ga Angela oba chichi ogambo te mukwano gwange ye komedi ku channel nyaga kusaba ntu batu na subscribe nga kona mu kigambo subscribe ate ya subscribe ngenda neyanze nyo neyanze eno pate nyo midde Allen agenda kuja abirenti abuza ku mukwano gwa brother we Kichobe agenda kubira nti abuza ku mukwano gwa muganda we Kichobe omubwati naye nga jukira ntino ajja kubira nga yebawe eyali ya mwasa naye nga omukazi afuwe atenjaga okufana okuma nga omisogolo gyenjaga giringa enjaga naye nga abamikwano mwe bali kusupportinga kampuni enyo mwe bali ddala naffe okutulaba abakola reviews mwe bali kusharinga tusimanye tusimira ddala emikolo zivu yavuya leta y'abantu basatu emikolo kijo oli olabyeko side endo simanye leta y'abantu basatu simanye eri leta y'ababiri bana ebintu mukukusa bikusa mulinga mukukusa gundi ekidini z'abantu teri mukolo teri ate mwala asobola kubeera nga agenda kukola embaga n'aleeta abantu babiri basatu because eryo liba asanyulye ate ng'ekintu kihappeninga lumu mu bulamu so weetaaga kubeera nti osanyukira ddala n'abakukyalo bakulabe nti mu butuufu gwe bakututte mu bujjuvu naye ate emikolo giringa gigenda kubeera mu kisenge poza abawawa ndoza be babeera mu kisenge baagala kukola emikolo nga gy'abasiraamu sheeka ne n'omwala ne taata ne maama nga kigwa dayenga we kati akazanyo kali okutambula mukwano okusaba nga tata wakusubscribinga ugenda maso subscribinge nkugambye nti Kichobe akimye sister wakubeera nti abuza kumulangira mulangira mukwano gwa Kichobe jukira nti Kichobe naye takimanyi nti omukazi gwe bagenda okwanjula oba gwe bagenda okuba embaga mukazi we gwenyininyini gwe bagenda okuba embaga bina bitu bigendako gwerawa ate tugambe tutya nti Angela katika Allen katika kanategera nti Kimera agenda kuwasa mulowooza tagenda kulinyamu eggaali awo tagenda kulemesa emikolo gino okubeera nti giberawo oba gijja kubeera nga gyeyongera maaso jukira nti mberengeye akaaye akombye ku paasi n'agamba olimba oyagala toyagala emikolo girina okubeerawo oyagala toyagala ne wayimirira bw'omu ayagala omwana we afumbe madya abiri n'agambe abazadde bakozesa abaana ensobi waliwo okukyala eyo wali omuwala gyeyali yafumbirwa naye nga abantu bagamba ofumbiddwawo akasajja tekalina ssente akasajja kasula mu nyumba zino zebyayi bikibiki vaayo omusajja oyo yagenda mu nyumba n'ayingira paka mu kisenge ky'omuwala n'akukunulayo omuwala n'amugamba tojja kufumba wano okitegeera nga takiddeeko buko nga takozeeko ekintu kyonna kyonna nti oba atidde mutabani we n'amugyayo omuwala oyo bwe yamugyayo n'amuleeta ewe bwe yaddamu ate kunoonya omusajja gwe yafuna yali nga alina obulwadde omuwala ne bamusiga obulwadde ate ng'olwadde eri yali azadde abaana babiri ne bamusiga obulwadde yamaliriza nga azeeye ewaka ewaawe mujjukire sirimu wedda nga ye abutula nabuunya ng'abutula nabuunya avunza nabuunya okitegeera weetakula paka naawe no okuwulira bubi so omusajja oyo yeejuza n'agamba lwaki najja mwana wange ku musajja oyo gwe yali afumbiddwa wadde nga yali mwavu kati saawa zino ndi kubonaabona n'omwana kumujjanjaba yapama yakola atya yawaluka yakola atya yakolola okitegeera babeera nanga n'akafuba omusajja yakaaba n'agamba singa saakujjayo because yalaba muwala we ng'ali mu bulumi bwa maanyi mumanye akawuka ka sirimu kedda ng'ali mu bulumi bwa maanyi omuwala ng'ali mu bulumi bwa maanyi mazima ddala tatawe n'agamba why lwaki nakikola kino okitegeera so olumu abantu oba nga mukama abagaasi tekyagala n'obagatuula
kyagala n'obaleka bo benyini nga basisikanye embeera gyayita kwatagana at least neyeevirayo ngaye tetuganya as a parent osobola kwogerako nagaba naye munaye awate awogenze nze siri musanyufu okitegera just kwembulugunyako nga wamanye omuzadde ayagaliza omwana we ekintu ekirungi omuwala we wakulaga nti oyo gwayagala omulekanga because kaalivaayo naafuna obuzibu ajja kukaaba agwe omuwala yafanga akaaba taata wanzija mu bufumbo bwange n'ontwala awantu oba nengenda awala neefunirayo obulwadde kyokka naye musajja kenye naye n'akaaba okitegeera n'akaaba yatwala mukyala wange ate mukyala n'akomawo n'asiiga obulwadde okitegeera so ebintu tebiba birungi bwoba nga abantu beggase mubalekenga wadde nga kiba kikulumamuoko naye jasi olina okuguma okitegeera naye nga abantu bagambye tiimukyobe nakugambye nti anti atuse mu maka ga Allen ki ekigenda kuddirira Allen agambye agenda kweyozayozako abeere nti akomawo okubeera nti atambuza ekintu nokubuuzako mukwano gwe naye nga nja kutegeeza si mukwano kyokola kyamaanyi nnyonnyo gwe tanaba kusubscribinga subscribing nja kutegeeza nti bino ebintu bihappeninga mu bulamu bw'abantu mu bulamu bwaffe wona wowangaalira oyinza okubeera nga oli ku ssomero oyinza okubeera nga oli mu fumbo oyinza okubeera nga oli mu relationship oyinza okubeera nga oli mu business in any community these things do happen so bantu bano baleeta obuzanyo kubeera nti buyigiriza generation eddako ebeere sharp nakumanya kiki ekituufu nakibyo so bwoba olaba buno buzanyo jangu obulabe n'omwana muleetaalayo because bano abantu tebakola ki bambala bulungi ate nga bayivu ddala tulina ba lawyer tulina ba presenters tulina bangi nyonyo abali wano naye nga ate nga basomera ddala ebitabo byabwe so eno firimu ziba nnungi nyonyo ku trust film kubagako ensobola okurekomendinga n'ogenda n'olaba firimu eno nga bw'oyiga okitegere naye nga njagala kuwaka vidiyo okeerabireko ki ekigenda kuddirira after omulangira kubeera nti abuuzibwa ne Allen yali exwe okitegeera ate ki ekigenda kuddirira mu butuufu nga kyobe omugole gwayita nga mukyala we kenyininyini olowooza abantu bagenda kufeitinga awo okitegeera ate engeri kyobe gyagala nti no mukyala we amwagalanyo ayinza okuddamu n'amugamba okay komawo gwe gwe nali njagala gwe gwe nalina siima okitegeera njagala kuba akavidiyo kano mukeerabireko naye nga twerabire kusubscribe na mukwano twerabire kusharinga yina ina sharinga weerabaale nnyo nnyo yasubscribinga neyanzanyo neyanzege kambaeka vidiyo mukeerabireko.